Endobeso. Ku 96.3 Tifama ekimtebule ky'omuziki. Endobeso. Tutumidde bakoddomi ba Ben Ssentongo, bali batya bambi? Musajja muntu mulalu nnyo. Talina mutawaana. Muntu mwafi. Eh, Beni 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 Ali mukwatako alitula. Yagondera ensi n'ensi nemugondera. Anet yabuliddewa leero? Gyali wali omunoonyezaako n'akubula. Eh, Anet gy'oli ng'osirise onuuna ki? N'omuntu yasirika ennyo. Wangi ssebo. Gye baliko omukwano. Kale ssebo. Ono kadima ku biiti wano. Ye ssebo. Obulamu buli butya? Bulungi ssebo. Abaŋŋambye onnoonye. Ye ssebo. Konze kamukubire leero. Njogera n'ani ono? Oyogera n'omukyala bamuyita Mbawadde Wini. Mbawadde? Eh, Mbawadde Wini. Osinzidde wa Mbawadde? Nsinzidde Nakirebe. Oli Nakirebe? Nakirebe we batunda lumonde? Eh, Nakirebe eno ku lw'e Masaka eno. Awo batunda lumonde walala. Nakirebe ntegeddewo. Ye ssebo. Batundawo ebintu ku kkubo awo, biki, miyembe buki? Ye ssebo. Okay, kale buzibu ndiramu tulabe. Mukama wange ndudde nga nkunoonya naye Mukama mpadde chance ne nkufuna. Amiina. Eh, nina obuzibu. Nina omwana saawa nawezezza emyaka 6. Naye taata we munoonyeza ebbanga kuba yandeka olubuto yalumanyaako. Nandekawo kuba nze ebigambo bye yaŋŋamba, yaŋŋamba nti yaŋŋamba taata wo mukambwe. N'atambula n'agenda. Gundi saafuna chance kumanya waabwe, ne mmwesibako kuba nafuna ennamba ye, ne mmwesibako andagirira ewaabwe n'alema. Naye twakoma twalabagana n'omwami oyo yali 2018. Yali azze ku kyalo bakiyita Kikunyu. Amengo. Ng'azze kukola ki ekikunyu? Kikunyu yali akuba bidongo mukama wange. Yali mu gurupu ki? Bano alina omwami ye yali amukozesa bamuyita Angel. Nga DJ? Nga ya DJ akuba bidongo ne batambula ku byalo bwe bityo. N'abikutabulira. Munnange. Kayimba ki ke yakuba ku olwo akaakutengula emmeeme? Nakati kantama buli we nkawulira. Kaali kayimba ki? Nakeerabira. Naye nga bwe nkawulira nsobola okukajjukira naye kati obudde buno. Nakwanira awo n'ogaa nti kaŋŋende n'ono. Kati mwegatta emirundi emeka okutuuka okufuna olubuto? Mwami Kadima taata. Mwegatta naye saamanya. Nti ofunye? Nti nfunye. Okay, lumwalabagana ku olwo lumwakimaliriza? Ekyaki taata? Kyennyini eky'ensonga oba mwerabaalaba emirundi egiwera? Kale tweraba, kale era tetwalwawo. Nga gwaweranga omwezi, ne tusisinkana ne tubeera ffenna. Embeera mwenna bwe wafunira olubuto awo? Nafunira olubuto ate nga ndi wa maama. Gwe omulundi ogwasooka okwegatta era gwe wafunira olubuto? Gwe nasooka okwegatta n'omuvubuka oyo. Omuvubuka ono bamuyitanga ani? Oba bamuyita ani? Omuvubuka erinnya lye namanyako baali bamuyita Mbidde. Baali bamuyita Mbidde, lye erinnya lye namanyako lyokka. DJ Mbidde. Ye yali yeeyita Mbidde nga ye Mbidde lye bamuyita. Era nga naye ye lye yeeyita. Wamulaba bulungi nga talina bakafaanana Nalebo Mbidde oba ki oba kuba waliwo Nalebo Mbidde oba alina wamuyita oba ki? Nedda mukama wange. Ate bava ku luguudo lwe lumu olwo kati. Nedda mukama wange naye nga bali bamuyita Mbidde. Okay, kakati njagala tukwate mpola. Yes, sir. Omwami oyo mumaliriza akugambye byagambye, mumaliriza wamugamba nti ofunye olubuto oba tewamugamba? Already yali yakimanyi kubanga n'oba okukyalo bandabanga nga ŋŋendawo we yalinga atuula ku kasaaluuni. Ng'ogenda okuwulira ogamba yoyo mukyala Mbidde muzito, naye nga munenze seemanyi engeri gye nnali nga sifunanga ku lubuto nga nze simanyi luvannyuma nnyo. Ndaba bwe ŋŋenda ngera omanyi nga ŋŋenda mu kiyigo ndaba. Kale kale akati Mbidde ono bwe wagendangayo ng'akuwa ku buyambi oba ku ki? Mbidde yali muntu nga kale ekintu kya ssente. Tagaba. Tata. Kono gaamu. Nga tata Mbidde nga tata. Teyakutwalako waabwe? Saafuna chance yakuntwalako waabwe. Kati awo yali abeera kaduuka awo kasaluuni w'oŋŋambye we yali apangisa yalinga ajjawo buzi? We yali akubira ebidongo waali walala nga abikubira miryango ng'asula mmanju. Naye kasaaluuni awo yagendanga kuwummulirawo nga kawungeezi ng'amaze okuva mu mirimu gye ng'egyo. Awo nga mukyala Mbidde w'omusanga? Awo we ŋŋendanga munnaye era sivaawo. Nga tovaawo. Okay, kakati njagala onnyinyonnyole mukwano. Yes, ssebo. Kuba kati njagala kumanya kati buzibu ki bw'olina? Obuzibu bwe nnina essaawa eno. Mwami Kadima ndudde n'omwana ono. Naye omwana buli wembeera naye atambula. Nyinza mwebasa mu buliri, nyinza okugamba asobola n'okutuuka wansi w'ekitanda ng'atambula. Atambula, bw'omwetegereza ennyo abanga alina byagaayagaaya. Ng'alumaaluma amannyo, n'akuba omutwe ku kisenge ku ddongo. Kati ebbanga ligenderedde nfubye nga bwe nsobola. Noonyeza omusajja, waliwo yali agambye okuntwalayo, bwe yampa ennamba y'essimu naddamu okugikubako ng'essimu teriiyo. Mbidde we yakulekaawo w'okyali? Nedda ssebo. Wavaawo naawe, kitegeeza nti mwabula communication. Ngambye omwana wa bbanga ki? Omwana wa myaka 6. Mbidde teyajjako mu ddwaliro wadde? Mwami Kadima byonna byali bya maama. Maama yabikwasaganya. Byonna maama, byonna maama teyajjako mu ddwaliro, tamanyi mwana bw'afaanana, tamumanyi. Maama okyabeera naye? Maama nafuna obufumbo ne nenfumbirwa awalala. Kati gy'oli? Ye ssebo. Omwana wagenda mu bufumbo? Ye, era omwami gwe nafumbirwa yankwana nina olubuto lwange. Olwo lw'oyo omwana abasajja. Ye yankwana nina olubuto lwange. Nembeera naye era omwana amanyi oli. Ekitegeeza nti oyo omusajja yakuliriza olubuto olwo? Ye yalukuliriza, naye kati mpulira ndaba emirembe gimpeddeko, omwana yeekuba, alina ebintu by'akola, emisana abeeroke, naye ekiro atabuka, aluma amannyo. Kati onoonya Mbidde? Noonya Mbidde, simanyi we ŋŋenda mujja, simanyi. Omwana yafaananamu ku Mbidde? Omwana saalabako kuba ewaabwe. Nedda nti osobola okusika ekifaananyi n'ogaa nti omwana ono yamalayo Mbidde. Omwana oyo mulaba engalo n'ebigere yasika Mbidde era amufaanane, ebigere bw'obiraba bya Mbidde. Mbidde wasinga mwegombako ki? Mbidde namwegomba ng'omuntu era namwagala ng'omuntu. Yali yali atabula ekyuma ebiseera ebyo. Kati kucu Mbidde Mbidde. Kale kakati maama tetutera n'okunoonya ku Mmande, naye katukikolere. Kasita onoonyeza ennamba yo tugiyina, bwe tunaafuna ekikwata ku Mbidde kyonna. Tewawulirako nti Mbidde oba abeera Bugerere oba abeera wa? Mbidde oyo baŋŋambako ewaabwe, baŋŋamba Kayabwe. Kayabwe. Ewaabwe Kayabwe. Simanyi oba oviiramu awo ku siteegi weeyongerako munda. Naye saategeera ludda wa. Tewategeera ludda wa. Naye ndudde nga munoonya simulaba. Simulaba, naye bambi amundabiddeko oba amanyi Mbidde, kuba ye muntu wa bidongodongo bw'ati atambula butambuzi. Naye ng'okimanyi gy'ali mulamu? Gy'ali mulamu, gy'ali gy'ali, naye amumanyi kuba amanyikiddwa, kubanga abantu b'omu Kikunyu Kammengo bamumanyi, mu Kikunyu awo bamumanyi ku lw'e Masaka. Kale tweyanziza mukwano, tweyanzeege, tujja kumufuna. Kyemmanyi nti ono Mbidde tajja ttubula. Ye mukama wange. Tujja kuba tukkubira. Kale omwami mutulabire omugambe yeebale okuba omugumiikiriza. Ye ssebo. N'okuyamba n'atagobya mwana n'akuliriza olubuto. Neyanza taata mwami. Era omugambe nti muzira. Okwogera naawe ne mutaboggoza. Kale. Omwami mugambe muzira. Kale mukama wange. Kale. Nyumirwa omuziki n'ebisesa. Kigenze kitya? Ekintabuli ky'omuziki ekisinga.